Olunaku luno lujaguzibwa buli ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwokuna buli mwaka abazadde abasomesa n'abantu abalala abawa abaana ebibonerezo ebikakali. Kamisona Dr. Cleophas Mugenyi okuva mu Ministry y'ebyenjigiriza ebisokebwako ku mutendera ogwa primary yakiikiridde Minister Dr. Morichu Kaduchu. Mu bubaka bwe asabye abasomesa n'abazadde okulaba nga balwanyisa ebikolwa eby'okutulugunya abaana mu masomero. Abaana n'okubaweereza ebibonerezo ebikakali nsonga nkulu nnyo mu ggwanga lino. Nga bwe mukimanyi, omwaka 1997 gavumenti yayisa etteeka erigaana abazadde, abasomesa n'abantu abalala bonna okutulugunya abaana okubawa ebibonerezo ebikakali. Agamba nti ebikolwa eby'okutulugunya abayizi byeyongera buli lukya era nga bano leero beefumiitiriza ku butya bwe bayinza okubimalawo ssaako okubikendeeza. Obulungi obumwana ono okumuyita omusomesa n'ayogera naye n'oluvannyuma n'ayogera n'abazadde ne bakkiriziganya engeri gye bagenda okuyamba omwana ono okusobola okukola obulungi. Naye kakati ffe ekizibu kikira wano musango olumu nti omusomesa agatannaweereza n'ekibuuzo agamba omutesi tyenu atafune makisezi wagulwa 50% kibooko 10%. Ono agamba nti abaana basobola okukuzibwa obulungi wadde nga tebayise mu bikolwa eby'okutulugunyizibwa. N'okuba omwana oba tumutesetese bulungi aba tagenda kuyiga mpisa nnoti. Njagala kutwala omukisa guno okuwulira bannayuganda nti ebintu ebimu bikyuse. Mu biseera bino eby'oluwummula asabye abazadde okutendeka abaana baabwe empisa omuli okubabuulirira kibayambe okumalawo emize egifumbekedde mu ggwanga. Tabika Subi nga yakulira ebikolebwa mu kitongole ekya Raising Voices alaze obweraliikirirwa olw'emisango egikandaalira mu kkooti nga kino kivaako bangi obutaloopa misango n'emirala nga balowooza nti tebayambibwa. Kyetwagala okubiriza nti at least emisango egyo gikolebweko mu bwangu ate olwo kijja kwanguyira n'abantu abalala bwe balaba nti abaana batulugunyizibwa baloope emisango egifaanana bwe gityo kubanga wegikandaalirira oba oli awo balowooza nti tebalina kugiroopa. So, obutambi bungi obutambula ku mitimbagano nga bulaga abatulugunya abaana abato. Masitula Nakiboneka yeebazizza ababukwata wabula n'abasaba obutalaganga baana kubanga kityoboola ekitiibwa kyabwe.